Ebintu bya bukadde na bukadde bitokomokedde mu Nabbambula w'omuliro asaanyizaawo ebyuma bya kasooli mu bitundu eby'ennakuwadde Bbira ekiri mu ggombolola ya Wakiso mu Myuka mu disitulikiti ey'e Wakiso ng'enjega eno eguddewo amakya ga leero. Guno mulundi gwakubiri ng'ebyuma bya kasooli bino bikwata omuliro ng'ogwasooka gwakwata ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwa January omwaka guno, nga kigambibwa nti omuliro guno gutandikidde mu kiyumba ky'obuveera, nga kigambibwa nti omuliro guno gukute ku ssaawa 11 ng'obudde busaasaana, nga gutandikidde mu kiyumba mwe batereka obukutiya mwe bateeka obuwunga. Wetutuukidde mu kifo kino ng'abasuubuzi bagezaako okuzikiza omuliro guno naye nga buteerere okutuusa poliisi enzimyamwoto lwetuuse, nga naye egezezzaako kyesobola era nga balabiddwako nga bagezaako okuzikiza omuliro guno naye nga balinga abayiwa ensaano ku mazzi. Amazzi gabaweddeko olwo ne babivaako ne batandika kutunulira butunulizi muliro guno nga guteta, nga basazeewo okuddayo bano n'amazzi amalala kyokka ebyuma ne bisigala nga bibengeya. Betwogeddeko nabo batubuulidde engeri omuliro guno gye gukuttemu, nga bagamba nti mulundi gwakubiri ng'omuliro gwokya ebyuma byabwe, nga basabye gavumenti okubateera okumpi ebimotoka ebizikiza omuliro kubanga kino kibasusseeko. Gutandikidde eri ku nsonda eri wansi naye guzze gulanda ne gwokya ebyuma nga 30. Kale tuli mu bweraliikirivu obw'ekitalo, tutumanya na kyakulya tugenda kijja. Ebyuma by'abantu biyidde, biweddewo kati ayidde. Waliwo omusajja aliko obulemu alabiddwako ng'akulukusa amaziga ng'atudde wansi, ng'ono asobeddwa nga bwe twogeddeko naye bw'ati bw'annyonnyodde ku njega eno. Tuweddewo tumanyi kyetulizaako tulinakakonawo nze mbadde maze kunyira emyaka 2. N'abasuubuzi abalala balabiddwako wakati mu maziga nga basabye gavumenti okubayamba kuba we batuuse bakomye, ng'abalala bategeezezza nti ebyuma byabwe biwerera ddala 3 bye bisaanyeewo, ensawo za kawunga, kasooli ow'empeke, obuveera n'ebirala bingi. Gavumenti tuyambe, Pulezidenti Museveni obanga gy'oli tudduukirire, ekisenyi kyonna kiweddewo, abasuubuzi b'ebbira ebyuma biyidde. Tuli bubi sitoowa. Sitoowa zonna ziweddewo. Baabakulembeze be twogeddeko nabo bategeeza nti kino nabo kibasusseeko kuba guno mulundi gwakubiri ng'emmaali y'abasuubuzi etokomoka. Eno enjega etukuddeko kibi nnyo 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 nnyo, kubanga mu byuma guno omulundi gwakubiri oba gwakusatu nga tufuna ekizibu nga kino. Abantu baffe mu butuufu embeera mbi nnyo, embeera ya bwavu, abantu bafaayo okukola naye ne tuba nga tufunye ekikangabwa nga kino. Nze Aneti Namatovu ku lwa KSTV agaleero.